Kabanda jo twamutwala eri ku police sergeant Mulago ne bamukebera ne bamukolako scan kati leero twasobodde okufuna alipota okuva ku basawo ate ne leero ne tuyita Mwami Kabanda najja ne tumusomera report kati bo babirina babimanyi ebiri kuki mu report mubanzala n'ensigemu lwaki we basala ensigo weetali bana tebandisaze kwano ku kisambi bandisaze ku kabina lwaki wano we basala wano wenyini we basala. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.